Banji bakyali n'endowooza nti omuzannyo gwa poolo gwakumala budde nga gukyazannyibwa mu biseera byakwegayaazaamu. Wabula empaka z'eggwanga eza poolo eza Nile Special National Open Pool Championship kati z'empaka ezisinga okugabwamu ebirabo eby'amaanyi eri abawanguzi ng'okuva mu mwaka ogwa 2013. Buli mwaka omuwanguzi waazo afuna emmotoka ne ssente enkalu ekisobola okukyusa obulamu bw'omuntu. Kino kitwaliriza okuleetera champyoni w'omwaka guno Musaayi Muto Fadi Ssewankambo ng'obuwanguzi bwe yatuuseeko omwaka guno e Lugogo ng'ennaku z'omwezi 28 omwezi oguwedde. Ogwa Oktoba nga yakubye William Businge okuva Embalala ku buguba 8 ku bwereere yawangudde emmotoka empya ekika kya Toyota oteza obukadde 5 wamu ne Meza Puulu. Eno yabadde engule ey'okubiri mu mpaka zino nga yasooka yagiwangula mwaka ogwa 2014 nga yakuba Kigala Ivan Kanyesige ku buguba 7/6 n'awangula emmotoka ekika kya Toyota Brevis obukadde 2 ne Meza Puulu. Nali mbeera Busega nga nsomera ku ssomero eriyitibwa ABC Primary School e Busega awo. Naguzannyanga nnyo mu holidays naye ng'era entandikwa y'omuzannyo guno yonna yonna gye byatandikira. Mu kusookera ddala nali musambi wa mupiira. Ng'abantu abalala Ssewankambo naye yali tayagala muzannyo gwa poolo era yali azannya omupiira wabula mu mwaka ogwa 2008 ng'ali mu luwummula lw'ekibiina eky'omusanvu yagendanga nnyo ku Lonex Club e Nateeta okulaba abazannya poolo n'asikirizibwa okumuzannya era olw'okuba muvubuka munafu yasalawo okuva ku mupiira n'addira ddala ku muzannyo gwa poolo omutabeera byakumukuba ndobo. Kati ku myaka 22 Ssewankambo gy'alina engula ebbiri eza poolo z'alina eya 2018 ne 2017 zimuwadde obukadde bw'ensimbi 6,200 ekiraga nti omuzannyo gwa poolo nagwo gwetaaga okuweebwa ekitiibwa ng'emizannyo emirala. Tetulina kye tutannakola. Tulina engule ya Afrika gye twawangula mu 2016 okitegeera. Twasuubira bingi nga tugiwangula naye kyali awo bwekitiibwa ekito lwakuba nti nno ndowooza popularity y'omuzannyo yali tennagenda waggulu. Esawa zino nkola gavumenti. Okwawukanako n'abazadde abalala maama Ssewankambo zaamunangonzi teyamulemesa kugendanga mu bbaala kuzannya poolo wadde yali akyasoma. Okyali mu senior 1, okyali mu senior 2 n'okomawo bambi n'okola ki n'omukonkona kale nga kibeera kibi muli oba okiraba naye nga kyokola ki kyoyagala. Olw'ekitone kye mu mwaka ogwa 2011 ng'alina emyaka 16 kiraabu ya Samuna Poolo kiraabu ento ya Kibanga Poolo kiraabu ya Mukansa n'awangula ez'okusunsulamu e Nateete n'ayitamu okuzannyiza akamaliriza e Lugogo naye ne bamugaana nga taweza myaka 18 nga mu mwaka ogwa 2013 ng'amaze okuweza emyaka 18 addamu n'ayitamu n'agenda mu z'akamaliriza e Lugogo n'amalira mu kyokusatu ku bazannyi 128 abaavuganya. Tekyammalaamu maanyi kubanga olwedde nali ndabye nti obusobozi bwobiki we buli ate nga nange ekituufu nali nkimanyi nti emyaka sikola ki sigiweza. Tayinza kwerabira kusoomoozebwa kwe yafuna okwasaganya okusoma nga bwazannya ne poolo. Kati senior 6 yeyandibaddenga kwegamba kyandibaddenga kale ekibuuzo lwaki nayingira secondary. Eyo yo nagigezaako gibalansinga nga nzannya poolo nga nsoma okitegeera. Era naye mu mwaka ogwo tournament gye nawangula yali emu yali national championship. Emmotoka gye yasooka okuwangula mwaka ogwa 2014 ekika kya Toyota Brevis yagitunda n'agula ettaka essumbwe mu Wakiso gy'azimba amaka ge. Emmotoka eyo nagitunda ne nzigyamu ssente ne ngulamu poloti. Essumbwe gye mbeera gye nagula ettaka eyo ne nzimbamu ennyumba. Mbeera kati ssaawa eno. Yo emeza ya poolo gye yasooka okuweebwa ng'awangudde engule mwaka ogwa 2014 yagiteeka Nateete n'agulirako endala era kati zikola bizinensi gy'addukanya ne muganzi we Sharifa Nakigozi. Bwe mba nva ewaka nsooka wano kuba gwe mulimu gwange. Wano we nsookera ye work station yange nga sinnagenda walala wonna. Muganzi we Nakigozi tamulekeera era ku fayinolo y'omwaka guno e Lugogo y'omu ku baabaddewo okumuzzaamu amaanyi. Muzi okusoo oluusi nemugamba gira ntegeka ebyaffe nasobola okweyongerayo. Nawe mba simugoberedde oba kumuwangu kumuwagira sigalayo eno nga ndi ku WhatsApp yange wendaba updates nembeera nga mpagirira bbali era nga wenyongeramu essaala. Ekirooto kye kyakuzannyako mpaka z'ensi yonna n'abamu ku bakafulunga Omungereza Ron O'Sullivan. Championships za Africa zonna zonna nzibaddemu era mbadde mpafominga bulungi naye challenge yange kyali awo World Championships. Kati omu ku baserebu e Nateete era waliwo abamu beera ku lusegere nga baagala bayigiriza okuzannya poolo. Ne waba azannya nga nze nga tuzannyamu awo tukola training akwa respect. Era singa obeera obuyiza ku baseniya poolo eya bonna kino ekitundu
kiba kyasinze okwenyinyala bagana kukisemberera. Tubadde tubeerawo nnyo ne tumugumya ne tumugamba munnaye tofaayo ojja kuwangula. Ne mugamba Fadi kankuweekeko nkuwolekeza emikisa gyonna. Yo emmotoka ekika kya Toyota oteza gye yawangudde omwaka guno talina nteekateeka egitunda nga gye yasooka okuwangula mwaka ogwa 2014 era kati Ssewankambo y'omu ku bantu abalina okukkiriza nti omuzannyo gwa poolo gusobola okukyusa obulamu bw'omuntu.